Mani kuba kalenga fe kalenga twadirange ye kuba kalenga ne mama wa shiba yanga machino twadirange ye kuba nange mukusoka nali mani no tulibanya kole ya mama wa shiba yakuba nanga machino ne dachino tulimba chino mulibagana mwe mudirange ye kuba nange nali simanyi ya ne shiba ne dirange ya wagambi ni ne shiba tofu yaliyo samali njagara kalungi njagara kalungi samali single balance kale tukwaniliza ku pal one extra Neku celebi track extra UG jina mikoti ja YouTube onako olwalero tuli wano ku interview egendo kubanga baje itakabona mawanga twagalo kuzula ebintu ebyenjalo Josetta blogger Facebook naye ku aliye chinta chikwasaganya bulonji nyo ne mikutu emirale jigendo jiko pajiteke ku TikTok namwe tubatumira ko manyi mutemate membozi za fe ne musula sule iyo naye katira namwe tubawadde credit mutemete minga bwe mwagala ii Neno bika elogo yange we wali obuzibwao. Gwe gendo teme buli kimu neto bika logo ya brand nja kuno nyamuganda wange oja chiwulira. Kati nsimbu dembalas umukuto lunako olwalero tuina mwana muwala atugamba nti ye sister wa Shiba Kalungi omuyimbi. Atali King Shiba tugamba Shiba Kalungi eyakava mu battle ne Cindy enako ezeziise. Ono mchala gwe mulaba wano ya tukakasa nti nsonga lwaki aze mu kamera wano ayagala ku ongere nti family ya ndoza ali extended family abantu abamu tebasobola kutuuka ku baganda baabwe Shiba tamu meeting angako in person nenga ye akakasa nti ye muganda wa Shiba byonna agenda tubuulira kijja kitya ate ne story egenda tambula paka tutuukire ddala ku gwe banoonya tugende ne ku mama gwe banoonya tumanye ne taata yaani okumanya DNA tunondole omusayi guno tukwaniriza mukwano amanya gonga otunde mu kamera ezo zonna kankwatira kazindalo amanya ganga yunze shifura kalungi amanya gatata wange ya chimali musoke Shiba guno li muganda wange kuba tata yagenda okufa yalekanga oganye kino yagwe muganda wange amanya gwa matufu yagwe samali samali kalungi tutaandikire wano tata wo amanya ga matufu yani era gwa amanya go gwani yes amanya ganga amatufu nze shifura kalungi amanya ga tata wanga amatufu ye chimali musoke chimali musoke soke. Mama wo bamwitana mama wange ye chi mama wange ye Amina Amina Dayani Nabu Kenya Nabu Kenya yeah mu mama wo muri bana bameka omuzenzeka bagulya zara nzenzeka Chechi wagata gwene Shiba kulai kanti muri ba Luganda. Tata. Mugata tata yomu. Ya, kuba tata wange kale yagenda okufaguli yale kangambye kino ye muganda wange deni na abana abalale era byesikamani. Yali kabana bameka. Asatu mu mfate wanu children. Gane Shiba kwali. Ya. Bolinga wa kumeka obolaba. Agunchira bikoba yinza semba yo kuba kale emyaka gye nnina era kiraga nti no yinza asembayo yes I'm 22 years ku baganda bo mutaata ani gwe wali omitinzeeko ye abuddu abuddu ya gyali eyo mukyalo ne nakakande ye ani nakakande nakakande abuddu nedda kale nedda kale bali abuddu ne kakande ya Ogase kigambo kimu ne kikola erinnya nandi. Nedda yeah. Yonna kakande deni ne abuddu. Baleka yonna kakande. Ya naye abaana abalala nabo gye bali bange. Kale lwakuba nti kale abamu era sibamanyi. Wakula naani? Ne taata wange lwakuba nti taata kale yagenda okufa. Nange laba nindekerawo ebyokusoma nange nzira ku street. Munda ku street? Yes. Mwali mubeerawa? Ye Karere. Karere. Gwene tata wonga mwambe na tata wonga weka. Ya. Tewali mulaye gwe mwawangala naye. Ana dat kale kale. Ayo tuwa kubanti kale abalala kale era nali siba manyi naye kale nga leta kale abakazi abalala mu nyumba. Tata wo yaleta nga abakazi abalala. Tewategeera ani gwe mwali mubeera naye. Ana ye kale nga yaleta kale abakazi bangi mu nyumba katika. Enti katono kale nga jadeni kachira banagenda kale nagenda
naleta kati omukazi omulala atenkeera kati vucho kati bwatyo bwe yakolanga kyali nga kizibu okumanya nti ono ye maama wange yongera ku ddoboozi nno mukwano yesebo kati nga saamanyanga kituufu kino oba ni maama wange maama oti wamutegeera nedda saamutegeera saamutegeera guni bangamba nti no yafa amanya ge gowagategeera ya gwe tuwalabako ku maama wo saamulabako just kale bangamba kale amanya ge nti no yalina mu Kenya tomanyi ne wobazala maama wo tomanyiyo simanyiyo kubanza sigendanga nayo ku taata wange kale nga namugamba nga akinantwaleyo nga yeebuzaabuza kati banekyalo kyennyini kale era yaki kale nga aganye laba okukintwala mwera maama wa Shiba kati yaba yakinsindikamu ye mwennyini kino gendalaba ekira mukyalo kyamulaba abeewamu wagendako ewa maama wa Shiba awo kati we tugenda kati esaawa zino naakulagirira ewammwe wagenda yotya wamanyi otya nti oli maama wa Shiba nedda kale kale nze maama wa Shiba olwedde era nze kale nali kale nga mumanyi kuba kakitaata wange olwedde kale yali aŋŋamba kino maama wa Shiba nti naabeera kawempe bamuyita kabazungu ya kati nange eraba ni maama omwaka mulamba kale nga munyoonya kale nga agezaako okunyoonya naye nga simulamu n'ogenda ekawempe ya gune kawempe mu kidokolo gye babeera ya maama wa Shiba gye babeera ngaayiye watuuka ino omugambo otya kale nga mukutuuka laba namubuuza kino omusajja kino gubali bayita kimali omumanyi nasooka laba asiriikiriramuko n'agamba kino ye kino namuzaalamu omwana gubayita Shiba gubayita Samali kalungi njagala kalungi Samali yakiyaŋŋamba bwe wamugamba nti wamugamba erinnya lya taatawo bwe yakulaba ng'otuuse ewaka yasooka kugamba ki kale yasooka laba naatyamuko kati nibamulaga sitole yange kuba kati kolo nagendana n'omusajja namunyonyola sitole namunyonyola kino omusajja kino gubayita kimali omumanyi n'agamba kino ye kino naali mumanyi kino yali ki taata wa Shiba nakkiriza nantwala laba mukyalo kyaffe kale guni nti kale laba yampa gundi takisi takisi ne kale guli takisi laba nentwala guni paka kayanja ku stage ya kati aba nampandiikira ennamba ya senga wange guni bali bamuyita nabawanuka ya bali bamuyita nabawanuka gundi kale nga yampandiikira erinnya lya senga wange kino nabawanuka kuba kati kolo nali siina simu ewa maama Shiba amalayo ebbanga ki nedda si bbanga gundi kwala lwennyini yakutikirawo nakutwala mukyalo ya we yakusindika yakugamba ki ng'ogenda mukyalo kale mukuŋŋamba kale nti kale yaŋŋamba nti nogenda kwewammwe nti noobalabe nti nogukale nga wotuukawo eka yanja ku siteegi gw'obuuza senga nabawanuka kati kasa nti kale guni when I reached the day at senga nabawanuka ndi senga nabawanuka just look at kale she just kale just kale era kale nga yantunulira butunuzi naŋŋamba ate gw'oyagala ki wano nimugamba amanya ga taata wange laba nasooka mwewakana ndi bantu aba wa chairman kati chairman mukujja nakkiriza kino taata wange kino ye yali amumanyi nibantwala eno saidi ze eyo namiyagi kisangibwawo namiyagi kale kakisangira eyo saidi ze eyo kayunga sezibwa ya Shiba ava kayunga ya sezibwa eyo sezibwa namiyagi naye kale nga bagamba kino ye kino era kale kino nga tiyakulirayo naye nga taata wo gy'ava ya taata wo muganda muganda bamuyita musoke kimali ate Shiba kiraga nti si baganda kituufu simanyi kuba kale nga tweddirangeye kuba kale nga ne maama wa Shiba yaŋŋamba kino tweddirangeye kuba nange mukusooka nali mmanyi no tuli banyankole maama wa Shiba naŋŋamba kino nedda kino tolimba kino muli baganda mwemweddirangeye kuba nange nali simanyi
Nesiba naye dirange. Ya. Wagambi ni nesiba tofu yaliyo. Samari njagara kalungi njagara kalungi samari. Njagara. Ya. Njagara neri nyali. Njagara kalungi samari. Samari. Ate elia elia shiba. Shiba nti njagara kalungi samari. Ngamba elia shiba liliko. Njagara kalungi samari. Is a simani kale nga chemanyi chino just kale chino alikozesa mukuyimba ze chemanyi nenga njagara kalungi samali bangamba samali ya kati ogenze mukyalo olwo watuka mukyalo bakugamba batyango osudde wamwe nibanyaniriza ni bangamba chino chikufuta kawo munange yafa kubakati kale nga nange kale kale nange mwenyine era nali simanyi kyalo nibanyaniriza nibangamba kino munange taatawo yafa nange ninkolaki ninzikiriza nti kituufu yakolaki yafa naye kale nga womanyi nti nembeera y'omukyalo era nali sisobola kukolaki mbeerayo nange era ninvaayo nekyalo sisobola kibeeramu kaakati ebbanga lyewabeera ne kitaawo yafa muri mwenye nga mubera naye tewazika nedda za sazika kuba kale lumu kale sometimes kale kizibu luganda simanyi kale lumu osinga kumanya lulimi ki luzungu nedda lunyankole kuba kale ji anti kati muri mu lunyankole nati mwe bashiba solo kale simanyi lunyankole kati nza lumu kale nali kale ngava kusomero kati banayiba ni mangamba kino munange taata wakoze ekyafudde ninsooka mba wakanya nimbagamba kinomo kino kamukitegedde otya nimangamba kino afudde ninsooka ngaana nibangamba kino taata waafudde kakinanga awo sayina kale raba wentandikira ninsooka mbeera omunyumba ninsooka nsiriikirira lwakuba nti kale era nange kale kale renti y'ennyumba era nange kale era nali kale gasigala gisobola ninkolaki ninzirukamu nange nintandika ebya sikuriti mpaka saawa eno kati omaze bbanga kiri onoonya shiba bbanga ddene liri myaka ng'emeka bbanga ddene okuva taata weyafa wayiseo emyaka emeka yafa taata weyafa mwaka ki kale like 2018 like ye Yeah, 2018. Okay. We are failed. Kashirabola. Katao nangi na manita kola wokunyo ni Shiba. Nota niko kunyo Shiba. Muganda wo. Shiba, yeah. Mwembe la baluganda msele msinga. Waba wewe wabagata. Mwundabika. Mwembe la baluganda msele msinga. Waba wewe chite chibagata mnadala. Mwundabika. Ntuli watunulia na gamba. Baku itani mpozi. Shifula kalungi namutu ya watu nagamba kitufu ono muganda wo olaba mwafana tata wa mwana yika tinao ufana mshiba walude kumu ndabi wa mwa ungo oli waka nugamba nti kitufu mfana na mshiba nidaza sivya gende rezanga niya wa nwaliwa kugambieko kala wanfa haba singa wa mwakino fana na shiba baraba gama chino tata wange Baga mfana na shiba yeah. Abatero kugamba siwe chiri kuna balala tata wange na yangu okusinga tata wange kuba tata wange naye ali mutunzi wa nyama wa omukyalo ya naye bakuba nti kale ngati yafaayo nnyo la baku kale wakunda ga kale ekyalo kale ngati yafaayo nnyo kale wakunda ga ekyalo nene abantu abamu ngo joko kufana na tata bagamba nti ofana na mushiba ushofana mushiba naye nga kati ni timu si nnyo nawe bw'otuulako wansi ogamba kituufu kya kashiba era muganda wange seekyo naye nga nze taata wange kale era kale nga seekyo tuyonoona akantu ka paalu wanu magiki kukwata wano taata wange yangamba kinoshiba muganda wange ani agamba taata yakugamba nti shiba muganda wo ya kino era ye samali njagala kalungi ye samali nogamba ati kati ekirooso ky'okumunoonya wakijjawa nedda tewali just kale nange kale era obeerawo ekyoyo kya famire nekikulumba onoonye muganda omwenoonyeeko simanyi nange saagala kulimba naye gw'obeerawo nogaa kamunoonyeeko
Baganda bo inabanja asatu mu babiri. Lwaki boto banonya akononya shiba. Nezza kale namola bamba nyonya bakuba nti kale era simanyi kale abamujivali kale abalala kale babeera mu kyalo bakuba nti ekyalo kale nze sikisobola. Tokisobola yakabeera ne shiba munyonyo. Si ekyo kyokka. Naye wandyagadde obeereko ne muganda wo. Anti abalala basinga. Kale era nange era kale. Obeere naye. Negomba kale okubeera nga ye kale nga muganda wange n'ebirala bingi. Anti wali ongambidde nti ekyalo tokisobola gwe. Balala baganda bali mu kyalo ate nga gwe ekyalo tokola ki? Tokisobola. Sazaaliwa eyo anti kati kyo ekizibu. Wazaaliwa mu site? Ya. Oyagala osigale munyonyo wano shiba w'omulabirako nga muganda wo. Byonna gye bwe byonna gye tugenda yonna tunoonya ani? Shiba. Shiba. Si ekyo kyokka naye. Ki ekyomwagaza ekirala? Nali yeetaze kale okwogera naye kale era ng'omuntu nange nandabako kino kale kino oba nali muganda we kino oba ndi muganda we kale ntwemanya. Ne mwemanya nga famire? Ya naye era n'ebirala bingi oba kati saawa eno mbonaabona. Omuntu yali? Saawa eno kale saawa eno kale. Tokaabira wano tukyagenda maaso. Saawa eno era mbonaabona. Omuntu yandigambye nti oba oyo omuwala faani wa Shiba. Anoonya Shiba mulabako. No, si ekyo kyokka. Si ekyo kyokka. Nalibadde kale era nga siri faani we naye nga si ekyo. Si ekyo. Nalibadde ngamba kino oba Lydia Jasmine oba Bobi Wine naye nze nagamba Shiba. Ani Bobi Wine? Nedda kale ngambye. Si mumanyi naye nti kale gwe bambuuzizza kino lwaki nnoonya Shiba. Nalibadde ngamba. Yakava mu bbato. Si ekyo. Oyinza okuba nga omunoonya yakava mu bbato. Bobi Wine tanaakuvako mu bbato. Si ekyo kyokka. Olina ebirala by'omwetaaza. Si ekyo kuba kati si ekyo kyokka. Wakati Shifuro birala bino bye twogera bitutwala ku lugendo olutwala ewa Shiba munyonyo. Ekyo kituufu naye nga si ekyo. Osobola okubeera ne Shiba ka tugambe nti akkiriza. Nsobola ne waba kale nga nzizza mu ssomero era nsobola. Oyagala Shiba akuzeeyo ssome? Buno era nakyo nsobola. Shifuro byogera obikakasa? Bikakasa ne maama wa Shiba era yammanyi feesi nagendayo kweweeka wempe mu kidokolo. Nandaga kale bannandaga ne bazzukulu bwomu bamuyita Nakito ne Fred. Fred ne Nakito. Ofuna sound bulungi Pearl One Magic? Linnya lyo anti ndyerabiza. Katunula waggulu. Wakati bino ebintu byonna byabeere on record kati kakuluma Shiba anti gwe Shiba omuto kati mikwano gyo gyali kikugambyeko nti ng'otambula ne bakuyitako erinnya Shiba ne weekanga oba gy'owangaalira eyo baterayo okukuyita Shiba batera okuyita Shiba eri gy'otera okutambulira eyo ne weekangamuko naawe n'ogaayi lwaki bampita Shiba naye nga kyo ekituufu. Shiba nze sisita wange era njagala mulaba. Ekituufu gwe omanyi sisita wo? Nze kye mmanyi kuba taata wange era nti kale nga yagenda okufeera yaleka. Gwe ky'omanyi kiri kimu nti Shiba muganda wo? Nze kye mmanyi amanyi age era ye Samali. Byonna abikole? Era nga ffe tuli basiraamu ewaffe. Oli musiraamu? Nange era ndi musiraamu ebese wakana ddiini nange era ndi musiraamu. Bino bw'anaabiraba ajja kulowooza ki? Simanyi naye nze mwetaaga. Wakati nze ndaba ekifaananyi kya Shiba. Ndaba ekifaananyi kya Shiba kitandise okujja. Obadde n'omutwadde twogera nga siraba mu Shiba mu ggwe. Naye engeri gy'oyogeramu Shifuro. Ekifaananyi kitandise okujja nga tuvudde mu by'okusaaga naye essaawa yonna kye tunoonya kiki? Muganda wo. Nze kituufu nze nnyonya muganda wange. Kye nnyonya. Wano badde kwawo n'omulootako? Ng'oloota ki? Kale era kale nga ndi naye. Nazizza kale mu ssomero ninsoma nange laba ninfuuka kale era omuntu ow'enjawulo. Ng'oyagadde ng'owulira atuzizayo mu ssomero ng'ebirooto by'oloota. Kye njagala era nange kuba kale nange. Kino kale nange laba okusomera nange nkwagala. Mukama gira okuvaako. Kuba nti kati ekizibu nange Oluganda nze sirutereeza bulungi kyekyo. Olw'okuba nti muli banyankole?
2018 Weyakoma? Yeah. Kati uyu agala kuddayo.
mpulira njagala kuddayo nsome kuba kati ssaawa zino mbonaabuna oyagala buyambi se ekyo kyokka street ogikoye se ekyo kyokka kino ba njagala buyambi kati obeera nani tewali just era mbeere eyo okola mulimu ki guno omulimu saagala gwogera na muzibu gwakwogera muzibu mulimu ki ogwo omuzibu gw'obutwogerwa mu bantu muzibu nawe kennyini era nawe ogutegedde Shifura ngutegedde Shifura tubereko serious kati kiganje otunda mere wana kupapazi muri mu kibuga kwetegedde ze wanda bayogwa nganze kulya mere secho nayenga muri mu kale church kufu mbona abona atenga sari agadde kola kale bintu webi katenga kale sari agadde kola bintu webi ekyo muri mu ekyo kyetagisa muri mu kigo okola Shiba tu hoku, anti daso kuita shiba ndozo laba, muli ba Luganda chitufu. Secho, na yekalo muli mogu kale, na kale ngaze, kale ngagu, kale ngagu swaza ngaze, kati mba, mba saula gugu, muli muntu, muli mugu akura, kati mba guli, na njaga, kati nange chomvula, nga antungu, nga kale che chitufu, mubi, kuba nange kale ngasari ya gadi. Kale ngatujeko, ngatufude kukamera, kola muli mchi. Nga ku street. Street, kola muli mchi ku street. Tuli off air anti kati tuli ku camera twagala ukola mulimu ki microphone zije kati yogera twogera ukola mulimu ki kwafe tu fa wagenda kuyamba ukola mulimu ki kuba kati era bibe biswaza kati era ndozo mwana omuwala mwana omuwala biswaza kuba kati sawa zinera mbona abona atenga wonsasula sasula wo buli kana ku rufu zimbula kali bana nze maliriza